فودي ما نسيني ما نسيني زين بدي يا أخوي نا ورو سببي ما كسبتي ببان زبيه سامو كان كبوري ده نتيك كبير تبي عنك كوفر تشينا نبغى نبى نتاعتي نينا با إيه زين قصدينا نتو مامون توم لالا أبين ده تري كاتين عز أبو يوارا إيه بعنا أبي أبين تبي عنك تبي نمانيا عنك راسبي عنك مساي نتيني نامبا سكان نبي تيني نامبا سبي تجيرا Mene fundo kusete newola mwewole Yeti ni namba vyevichi Namba Manange sente zange Tax identification namba Oba njite namba Musu ubuzize wani sabi wala Masa suri ya misolo Kati ya mevi mze njifuna njia mambikola njia Mendo babi gonza Oina andaka mu Iji njirina Iji Oke na mugenzi kuwa msaiti ya URA www.ura.go.ug Au nolonda ko e-services Then nogenda ku TIN registration Awono utiramu ni namba yu na mwaka guwazari wamu ama nyago gajakweleta automatically. Awo, nojuzamu na ibida la bitono nyo ibietagisigwa. Ni namba yesimu yu, email address yu, nijubira. Iranga bino, usonu bisa nge mabiga wandaga mtu yu. Then, nusubmitinga nga kumeseji kaja direct kusimu yu. Ndachika, tono nyo. Ndachika, tono nyo. Ndachika, tono nyo. Ndachika, tono nyo. Ndachika, tono Yes, ever now giving to be called a delavan of Gaia Pichibi. Eh, well, you talk Gaia of Kuzam, Manega, wherever the Dangote, eh, ever now go for yourself. For my name to be under interview when you saw for Biwa. Hey, this is the name you are, eh, Balaganti, Gina. Okubeera ne TIN namba kikuyamba mu bintu bingi nnyo okugeza mu kusuubula n'okusuubuza ebyemiguzi mu Uganda ne wabweru wa Uganda okuddizibwa ensimbi okuva ku misolo gy'osasula okufuna looni mu banka ez'enjawulo okufuna layisinsi okuva mu government agencies zonna okuwandiisa emmotoka yo n'okugula oba okutunda ettaka URA tukulaakulanyizibwa mu Uganda Eno ye Salam TV. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu bihi ala umuri dunya wad-din. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا ومولانا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Mikwano jaffe minunji abatulaba era abatugoberera ku lutimbe lwaffe olw'emirembe. Tumwebaza Allah subhanahu wa ta'ala oyo nannyini buyinza atuwadde birungi bingi. Mbutuufu okumanya bingi toyinza kubimalayo. Yagamba Allah wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Awasaze okubala byengera Allah subhanahu wa ta'ala byakuwa toyinza kubimalayo. Innal insana la zalumun kafar. Naye ky'ennaku byonna ekitonde ekiyitibwa omuntu kiri azaamaanya nnyo kwebyo Allah byakiwa wakati mu buteebaza Allah byakuwadde. Ate n'ekyokubiri n'okubeera nti ebyengera ebyo tobikozesezza fi ta'atihi mu kumugondera yakuwa ekyokulabirako kyengera ky'amaaso guyinza obutakirabanga kyengera naye bannaye yali alwaddeko amaaso ajati omu baadde mulageyo ne bamulongoosa ng'eriiso liriko ensenke ate we baamulongoosezza Ni bagenda omujjako ekintu ng'ate alaba bbulu. Bagezezzaako okutereeza naye ate embeera n'ekyuka ate bulala. Abamu ne gazibira ddala kakati oyo yamanyi value y'amaaso.
kirabika kitianga wallahi amaaso goyina Allah gakujeko nga banno balaba ebisanyusa banno balaba nti gundi nganyumye naye nga gwe tosobola abange twebaze Allah kwebyo byatuwa alyoka tongere ate nonno yenna nebaza Allah totunuliranga kuli waggulu tunuliranga akuli wansi awono nno mugana ngo mulungi ojja kwebaza Allah gwavuka kaboda tunulira avuga akagali totunulira wa motoka gwatambuze ebigere tunulira ali mu dwaliro nga yate bibye babiwanise tunulira ali mu dwaliro ali mu kagali aye walobwe waluzo mulema obe agwa ku accident nga bamugambe ebyokutambula mu mbeera eri nnomo biveeko obulamu bwo bwonna bwa kagaali olwa complication eno gye wafuna naye Allah ffe tumwebaze ku ebyo byatuwadde ate alyoka ayongere ebirala ate ne bino byatuwadde abeere nga abikuuma tuzaako okusaalira omubaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallama yabeera nga akola kaweefube owotutuusaako eddiini busiraamu mikwano gyaffe emirungi tugenda maaso n'omusomo gwaffe ogwa dduaa ogw'okusaba Allah nga tukozesa ezimu ku dduwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ze yatusomesa twabagamba yatusinga okutegeera ebyo Allah by'ayagala era yatusinga n'okumutya ate we yali ayogera yagamba nti Allah yampa ebintu bitaano nga teyabiwa nabbi yenna before nemu ebyo ebitaano yagamba nti Allah amuwa jawamiul kalim ng'ayogera ekigambo kimu nga kikuŋŋaanya ebigambo bingi kimu naye nga kirimu amakulu mangi kakati wajja n'abeerako zikiri oba edduwa gy'aba atusomesezza ndaba nga ggwe omukkiriza wandisaanye nnyo okwekwata ku dduwa eno eyo so nabwe kyo olwaleero edduwa gye tulina tujongerayo eri mu hadithi ya Zaid ibn Arkami radiyallahu ta'ala anhu ng'esangibwa Muslim rawahu Muslim nga Zaid ibn Arkami sahaba wa nabbi oyo radiyallahu ta'ala anhu Allah asimeku ye yatunyumiza atugamba kana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama yaqul atugamba nti ombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yayogeranga ebigambo bino oba yasabisanga ebigambo bino wammanga yasabanga atya sallallahu alayhi wa sallam oyina ennaku ekutudde ku mutima oyina ebigezo byozooyitamu biyinza okuba bya mirimu buyinza okuba obulwadde buyinza okubeera nti balabe n'ebirala oba mabanja abaffe ng'onoonya gy'oyinza okuloopa ensonga zo badde nkusaba beera nti tandika okozesa adiya oba adhikaari zino ze tujja tusoma oba edduwa ze tuba tujja tusoma mu butuufu ojja kubeera nti ebizibu bivaawo kubanga adduwa siraul mu'min edduwa kyakulwanisa kyamukkiriza kivula imamu Shafi'i rahimahullahu nakulumuyaga nti atahzau bidduwa watazdarihi abange munyooma okusaba Allah nemukukakanya olowooza edduwa teyinza kubaako weekutuusa Allah teyinza kubaako kyakukolera olw'okumusaba kati aga nti atahzau bidduwa watazdarihi abaffe munyooma okusaba Allah nemukukakanya wama taderi bima swana adduwa naye nga temumanyi biki edduwa byekoze mu bulamu bwammwe oba mu bulamu bw'abalala Allahu akbar yaga nti sihamu llayli la tukhti omuntu wosalawo okwekuumira ku dduwa n'ozuukako n'ekiro kwatwabagamba waliwo ensonga nga wallahi zo zeetaaga zuukukako kiro ng'olina obwetaavu nga mu butuufu osaanidde okuboogerako ne Allah mu kiro ng'abalala beebase kati edduwa eyo gy'osoma mu budde obw'ekiro dduwa nga zino n'ozikozesa mu salaatu llayli ogimaze
Allah nuta nko munyo nyola ne duwa zino. Nabi wafi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aziyat. So mesa ya ganti sihamu layri la tukhte. Obusale, obukubibwa mbuddo obwekiro, esala, edduwa. Ezisabibwa mbuddo obwekiro sawa mwenda. Kumi, kumi nemu mnananga abalala bebase. Nuzuka nuwanike mikono nga nuwechitiwa Allah. Aseku gureli ditulaba kunga ya gamba sallallahu alayhi wa sallam. Yanziru rabbukum min thulthi al-akhir min al-layla ila samai dunya ti omulezi wa mwaka muchi muchi akusatu ekisemba yo muchiro naka kugulele tulabako ningi ekimusiza fe nsonga za fe ekimusiza bizibu byo man yad'un an yansabamu we man yastaghfirni an yansabum musonyi wa musonyi an yagara riziki njimwe an yagali jana ani ayagala omukisa niye kyennaku nga tetwebasabamu. Kati mu mbeera eyo, Imam Shafi agamba nti eddua eyo gy'osaba mu kiro, wallahi la tukhti, tekuba miss. N'agamba nti walakin laha amad, olumu eyinza okuba nti waliwo akaseera gwe kolaba, nga nsabye nga tampa, buli kanaku nze ndi mbazukka, naye nga tampa, yagamba nti akaseera ako oyinza okukalaba nti nga tebampa. Yaganti kaine komo. Kalike komo walil amad laha inkidha. Wallahi kajatu kakagweko. Allah kuwe akwela bizeni naku jozo itamu. Allah jakugabirira. Atuko kwela bizanti. Ii waliofu nye kunaku. Ngambutufu tojirabako. Enaku mumbeda efana na kobo etyo. So adhikari zinoba adeia obedua. Tuziba igiriza, tubeere nti, oba tuziba jukiza, tuzikoze se mubizibu bya fe, mumbere fana na kowetu. Dhikiri yoro alero, jetuwa gula o mnundi ogwaita, kulomkaga, igamba Zaid ibn Arkami, radhiyallahu talanu, agamba nti nabwa fe Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, yabira anga agamba, yasoma angi bigambo binoba, yasaba anga bwati Allah, yaganti Allahumma, inni, أعوذ بك من العجز والكسل والبخل والهرم وعذاب الكبر اللهم آتي نفسي تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إني أعوذ بك من العلم لا ينفع ومن القلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها مدوا يتاندك نغانت يا اللهم أي الله وانقوم قولا كوي يكتونا اللهم أي الله إني مزمانزو مدوا Amina, dimba, umuduo stinka, ye, umuduo sara, naam, umuduo zulaika blight, ye, ani, Allahumma inni, a'udhu bika minala ajiz. Allah nkusaba, unkingirize, okulemererwa, unsonga yonoro kwa sijena kwa busobozi. Nzo kwa busobozi bwa amani. Minzo kwa busobozi bwa saint. Allah nkusaba. Ontase. Okulemererwa ku nsonga yonna. Obutajituukiza oba obutajikola. Mwana watu. Olw'okuba nti toyina busobozi. Ngwe kitegeeza osaba Allah ebbanga lyonna kuwa obusobozi. Obukola. Ensonga z'oba weetaaga. Oba ebirooto byo. Oba ebiruubirirwa byo. Ebiruubirirwa byo biyinza okuba bya dunia. Emili wayo biyinza okuba bya akhira. Awono nno saba Allah berenga kuwa amaanyi. N'obusobozi olemenga ebbanga lyonna kulemererwa. Ekyokubiri ky'osaba Allah akutaase wal kasal. Obugayavu. Obugayavu. Obugayavu mu mbeera yonna. Kigambo obugayavu wano kyetegeeza nti ensongo osobola ogikola n'obusobozi weebuli nene weegayaaza. Eswala. Ngoina amaanyi, solo tambula,
nugena nojisala mujama nene wegayaza bwotyo bwotyo kakana olumuntu ojisali dena koddala obugayavu bukulya Quran abawali mwebali abayinzo kuyigiriza nojisumulwa lidaba wali mbanji neno gayalo obulambu enso musyamusanga gasika nga ujimanye dunia etuba oruno ne dunia yekugayaziza obutategeera Qur'ani kuyiga kujisoma dunia ekujje kuswala dunia ekulemesezza okuwaayo ko bulisawa sheitani ekulaga nsabulona tola kwecho chetu Allah chakuwa dojja kwavuwala kati ajis obugayavu n'ogayalira abaana bo kubeera nti obateekamu eddiini sheitani n'ekulaga nti aaa batwali ku senti gundi ye wali standard n'ogayala bwotyo baana ne bagendako primary bagimaze secondary obiraba bali ku university nga n'omwana ne salaamu tamanyi gitoola bugayavu olumu nga buva ku bazadde tewafaayo ku mwana ono bulamu bw'ensi bwakugayaza n'olaba nti biri bye bisinga eddiini n'ekulema so walkasal Allah nkusaba ontaasa obugayavu ku nsonga zonna addiiniya wa duniyawiya ez'eddiini n'ez'ensi ekyokusatu walbukhul Allah nkusaba ontaase obukodo abanga obukodo kitendo kibi kabe musajja oyinza okubeera nti omukyala alemu okgenda naawe olw'obukodo bwo basajja abange tetukodowalanga bw'oba Allah akuwadde ensimbi zite tola mukyala omuyajja neyebuuza ku nabbi saa salama ayina abasajja babiri nga bamwogereza nabbi naaga oli musajja tata kake negenda ne gundi nabbi naamulondera nga nti genda ne gundi ekyo kikulaga obukulu bw'okugaba mu mbeera efaananako bwetyo so kyolaba mu bimu ku bitendo bya nabbi Muhammad sala salama yagabanga akthar min rihi lmursal n'okusinga mwana wattu empewo ekunta kubeera nti ekitendo ky'obukodo kya sheitan kubanga omukodo aduwullah mulabe wa Allah ate kyegeeza obeera mulabe wa Allah wa sheitaani abeera ye mukwano gwe kubanga asheitaanu yaidukum lfaqra wa yamurukum bilfahsha walmunkar ye Allah subhanahu wataala bw'abagamba okugaba n'okuwaayo ye abalaganisa nti ajja baddizaawo ate abasonyiwe niyo sheitaan webeeyagala kusigamu obukodo yaidukum lfaqra buli saawa eba ekulaganisa bwavu naye wonaagaba bwote maali tebagizanyisa okugigabangula bwotyo bwotyo ojja kwavuwala sooka olinde ewere buli saawa ekyo kyekuteerawo asheitan yaidukum lfaqra sheitaani ekulaganisa bwavu wakati mu kusigamu obukodo buli saawa ekyo kyekulaga bonaayamba baganda bo bano sooka naawe weetereeze obeere ng'onywera mu buli kimu sooka ofe ku famire yo neekulemesa okubeera nti osaddaakira baganda bo obayambako naawe oyina ababo tobafaako abo yaidukum lfaqra kati albakhiru aduwullah omuntu atagaba mulabe wa Allah wabaidu min aljan ate mwana wattu aliwala nnyo nejjana tulambimu ku bimateeka obe ensonga Allah subhanahu wataala ziyajjanga atwamya musatu isra yega nti wala tabisituha kulla albasti neyaga nti wala tajal yadaka maghlulatan ila unukik togizanga omukono ogwo n'oguteeka mu nsingo nga mwoguzinga buli saawa gwakako tekaliibwako sente yo teriibwako hatta n'abantu baaba kuli ku lusegere n'abaana bo nga bakaaba taata nga muntu tata naye ng'ate okayina esente oziyina naye tozita abange kigambo kugaba
kigambo kusaddaka sifa mwana watu ya beji era ye sifa ya basahaba ridwanullahi alayhim kitendo kya basahaba kitendo kya nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama tiye mugabi fa amma bukodo bukodo bwa shaitan bukodo bwa balabe ba Allah subhanahu wa ta'ala rwana ngebanga lyonna obere mbantu abagabako obere mbantu abasaddakako kubanga si kirungi tola njaba somera enambe nundabe baliwa abaddu abayina omukono omuwanvu ogwo gusaddakako guwerekereza kwebyo Allah byaba wadde nimberanga muteka yoko kunyumba inga nti katikateke yoko kunyumba ya Allah ebirenge ezimbibwa eye nakaluke insha Allah iranja kusabanga tumazo kunyigake namba zino nga tumazo zisubasomera mkulu akira majja tuterako kifana ncha masjidi ye nakaluke yuje tubagamba muzimbe tusewa insha Allah wa iyatelkwate simyo katulababa gabi katulababa ine mikono miwanvu kubango mkodo Allah agambye omukono gwagu chika munsi ngo katulabo gugo obaguna nyiga esimu kulwa Allah mumbere fana nako bwetu bismillah bwa iyatel kwate simu yo onyige mu star 10 85 star mwenda hash iyatel nyiga star 10 85 star mwenda hash bonamala bantu batu sedda umalu wanyonyi wunu mulabaze nabalala bajja merchant ID gwa Airtel ja kusaba merchant ID teka mu 3928 then mwenda 3928 wona mala enter amount teka mu mwendo gw'ensimbi ogulaga nti atoli mukono gamu eri Allaho alladhi khalakaka fasawaka fa'adalak oya kutonda na kwenkanya nkanya na kuteka mu kifana nyinga kyekyo era na abiranga yalongo sajoli na kugaziza na kuteka kulevo joli keyo na gabirira omulimu ogwo goli ko simagezi gomanji kubanga bagezi jebali abaina empapula jeziri esinganezo na ye Allah yagamba nti omuddu wange musono yabatula mu ofisi yo yabatula mulimu ogwo olosero ye kerete kefune ba customer bonanga badukira we oba mwana watu adwea yebekola ye mumbere fana obesomero lyo Allah masomero manji niliyo na alistulani batu kanu kuito omulogo ninga byonna Allah ya abadde mu nsonge eyo erese bakastoma so Allah mulagenti wampa Allah inako wonta dal hamdulillah teka mwe mitwalo jo 10 teka mwe mitwalo ja 3 teka mwe mitwalo ja 5 teka mwe mitwalo ja 2 teka mwe 2 3 gumu 15 webanga bwe busobozi bo mumbere fana nako bwetu bonamala ujanyiga mupini linyalyo then pini code ya reference ngotera mwe linyalyo nze Khadija nze ajadamu imbalara obaja Zainab mwina mumbere yo bonamala enter pini code obaka bja kubanga butuko wa MTN nyiga star 10 85 star 3 hash wa MTN nyiga star 10 85 star 3 hash bonamala enter merchant code eja kusaba merchant code nyiga 3M 5 8 5 then amount according ku busobozi bo Allah bwakuwadde abantu ba nabbi Musa alayhi salam bagamba Qarun Allah kuwadde sente na ye wa ahsinu kama ahsana Allah ilaik abangirongosa eri Allah longose eri Allah ngoteke tofali kunyumba ye kama ahsana Allah ilaika ngana yewe yalongosa joli wallahi ngatwe tunuddeko buyo munola babyoyina just kumbiri gonga tuna tunulira bya dunia no tunula just kubyoyina tiya
amagulu gatambula alhamdulillah wobe mpita konga bali kumigo e amaso galabanzi steka ko galubindi awo kanga wetuli mpulira bulungi nyose ebyange sibya kunkolera saini Allahu akbar ndya bulungi nyogenda marwalira abaddu balira mbupira e wa ahsinu kama ahsana Allahu ilaik wetulule ko gweka olongoseri Allah ngoteka erye nyumba yutu lagenti nange ngaba kulwa Allah olwokubanga ahsana ilaiya yalongo sajendi kumbiri gwange ebyungo byange byonna bikola mu mbeere efaanana ko bwetyo kyovulaba nja kusaba mukulu akram abirenga atupule ingire kifaananyi ekyo ekya masjidi abantu bategeere nti wemba nnongoosa abafe okulongoosa kwange nkuzaawa eri ennyumba ya Allah eyennakaluke masjidi eyo nja kusaba mukulu akram atereke ekifaananyi ekyo tufune embeera etambula omuddu age nti wenteeka ettoffaali lyange watuuseewa wafaanana watya insha Allah tugende owummulamu nga nzira kusoma mannya gaabo abavuganyiza abalaze Allah nti yalongoosa gye bali mu mbeera yonna ŋŋambye gwe wennyini wokkasooka wetunule ku ebyo by'olina wetunuulire olabe nti nzisasisiza ku byuma abaddu baliko oxygen bantu bali muko bali mukoma abaddu amaaso gabaluma bali kugalubindi mbeere efaanana ko bweti akira mwatongedde namba ninja kwongerera musabe abirenga atupuleyingira ekifaananyi ekyo bizinila ekyennakaluke ku masjidi tweyongere okulaba laba ekifaananyi ekyo ng'ate wonyigamu ennamba insha Allah tugenda kubeera nti tuwummulamu bizinila naye nsaba koma unalinya lyo wakati mkubeera nti twetunuulidde nga Allah we yalongoosa gye tuli mu mbeera yonna naffe tulongoose eri ennyumba ye biiznillah subhanahu wa ta'ala tugenda genda mukumulamuko nenja kusaba tovaako twagala kumawo na mannya gaabo abavuganyiza mukuwaayo era mukulongoosa eri ennyumba ya Allah eyennakaluke masjidi eyo insha Allah subhanahu wa ta'ala n'okwongerayo amakulu geddua temuvaako insha Allah katuwummulemu ebiseera by'okuzzaayo abaana mu masomero tebiteekwa kukaluubiriza n'akatono eno kusimba nyiriri mpanvu keno kalipagano ka bidduka simanya kuzunga na banka siripsi kati osobola okusasula sukulu fiizi z'omwana wo ate n'okola n'ebirala ntoko ku ssimu ye ey'omu ngalo ekikola kyangu nnyo nyigawonyezi *165#8# ogoberera ebikulagiriddwa oba okozese appu ya MTN Momo ate kati okola ky'olwaleero MTN Mobile Money Uganda Limited erungamizibwa banka enkulu eya Uganda. Get it now. Get it accurate. Get it fast. Real fast. Like super fast. Super duper dupery fast. No, it's no fast food or a really quick car. It's the most accurate and timely flow of news, information, updates, stories, and the stories behind the stories, and more and a lot more. The Now Post. Get it and be the first to break the news. The Now Post. Accurate news fast. True legends are not created overnight. That requires time. Time to become self-aware, to acknowledge and nurture your talent, to embrace your passion, to learn to win and grow from your setbacks. Then you will be able to claim your status as king. At Pirates, we have had time. We heard the stories and now relish our turn. Just as those who have gone before, we look forward to honoring our jersey, the fabric that has symbolized our brotherhood of blood, sweat, and tears. A jersey we will fight for, a jersey we will clothe our victories in. This is our time. Believe, and it can be. Forget the
put the man's in here. Man's in here is in bed. Young boy, now we're on some big street with man's in here. Sabo, come come over here. Natick care, bitch, young go for China. Never number Netagatini number. He's a Gatina to Momotum Rala. I've been dated. Cutting as a URA. Bangambia, and into young, young, was signing a tiny number. Second name a tiny number, Sibi Tegera. Amene mfundo kusete newola mwewole yeti ni namba vya vichi namba manange sente zange tax identification number obanjite namba musubuzize wani sabi wala masasuri ni solo kati mbibize nje funa nje mambikola nje bintu babi goza uina ndaka mu injirina ji ogenda kugenzi ku website ya URA www.ura.go.ug au nolonda ko e-services then nogenda ku tin registration Aono utiramu ni namba yu na mwaka guwazari wamu ama nyago gajakuleta automatically. Aho, nojuzamu na bila labitono nyo ibi itagisigwa. Ni namba esimu yu, email address yu, nijuvira. Iranga bino, usonubisa ngema viga wandaga mundu yu. Then, nusubmitinga nga kumeseji kaja direct kusimu yu. Mdachika, tono nyo. Mga sina. Hey, Eva Nanga, to be called a Delavana of Gaia of Chibi. Hey, oh, you talk Gaia of Kuzam, Manaka, wherever the Dangote, Eva Nango, Ponyas, for my name to be Anga, interview when you saw for Biba. Hey, this is you are a Balaganti, Gina. Okubeera ne tini namba kikuyamba mu bintu bingi nnyo okugeza mu kusuubula n'okusuubuza ebyemiguzi mu Uganda ne wabweru wa Uganda okuddizibwa ensimbi okuva ku misolo gy'osasula okufuna looni mu banka ez'enjawulo okufuna layisinsi okuva mu government agencies zonna okuwandiisa emmotoka yo n'okugula oba okutunda ettaka URA tukulaakulanyizibwa mu Uganda Yongera ne dembe. Wefunire MTN Freedom Bundles ezitali kokomo. Nyiga star, emu noti noti star. Bili emu hashi, oba kozesa my MTN app. Ofune bundle wezit endala. Awamu, tewali kitulema. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وبه نستعين به على أمور الدنيا ودين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا ومولانا محمد صلوات الله وسلامه عليه والحمد لله رب العالمين مكوانو جافيمرون جي الله تموي بزا Atenda te achatu kumienga tulibalamu. Era ya tuwe chengera chobu siramu bulimbera yuna. Made ni mkwanu kwa ngayi nti abantu wali mkudigida. Wali mthieta uruwa katolubu ama na ye tunulidwa. Muntu agenda mbula mtu utegira na butegira ne wali mkujaganya. La hawla wala kuwata ila bila. Allah atusasiri. Allah tumwebaza. Ure chengira chobu siramu, chiatua nintigira wallahi, chiatua jutegira ebintu mumbere fana na kwa wetu. Tuengira ni dua ya fe, tugambi nti, Allahumma inni a'udhu bika minal ajezi wal kasal, wal bukhul, wal haram. Allahumma ay Allah wange, ne uguma joli untase okulemererwa ku nsonga yonna olw'okuba sirina busobozi walkasal n'obugayaavu obusobozi we buli n'ogayaala saba lla okintaase tubadde ku walbukhul untaase n'obukodo tugambe ekitendo ky'obukodo kitendo kya shitaani shitaani sawa yonna ebyekulaganisa kwavuwala mu mbeera eyo ekulaga kyolina kijja kuggwaawo buliwo okigabako oba buliwo okwata n'owaayo So jirage nti gwe tuli mu klasi eyo gw'oli mu bantu mikwano gya Allah abagaba abasaddaaka walharam bukadde Allah nkusaba ntaasa okukaddiwa
amangu nga nakadde tekana batuka kimanyikiddwa olwe myaka muntu weganti aje myaka ti oyo muntu mukadde kitufu ne muntu myaka ana mumbere fanana ko yetyo myaka 3 ninge mfanana jo fanana ya bukadde la haula wala quwata illa billah gebi yungo bitanso kubera anti binafuwa mubuddo obukyali joli mumbere yo kabo mugongo kaba maguru ninge bilwadde byabandi bikabye myaka 7 myaka nkaga ninga nabuti babikaba kati Allah muzikiri yenu tumsaba Allah nkusaba ntaso bukadde Allahu akbar okadi wa mangu mumbere fana ko bitunga mutufa kaseda tikana batuka twira bidenti Allah ya gamba waman nu'amiruhu nunakisuhu fil khalq inagwe tubatuwangaziza chetukola tumuchusa mu butonde owo tukanga wallahi ya yadukange kisawe kiramba emirundi nga musanvu nga nogumu bo chikola bayinza nokukolera pate yayimiriranga muswalayo nojimalako mathalan ngatarawe wallahi wotuke kinene nnyucho okola kutula anti ukaba amagulu wamannu amiruhu nunakisuhu fil khalq ayeyo manyubali bajinyuma ganti Allah jachuso omuntu mumbiri gwe fizikale Allah jachuso omuntu psychologically mubongo ne nombiri gwo gwenyini muntegeera nomubiri mumbere fanana ko bwetu nti nenkwata yo muntu olumwekendera olwokuba nti akuze myaka atuke kiseera nga ebimu atuka nabyerabira waluwo emirimu gye wakolanga ningi nakutokya asobola obivaako mpola mpola yakeda nga mu office tuke kiseera alifuna emyaka gya retirement nga tukyasobola atobirekere abajja mu buwangazi obo mumbere so kozesanga nnyo obukabu nga tona bakadiwa kivola ba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba bi Hurayra insonga 5 yagitani bu 5 kabla yagitani 5 kabla 5 wenyagire nge bintu bitano nge bitano tebina bakutukako nemwe bya bitano yagamba nti washababika kabla haramik mubyobanga okozesa kozesanga nnyo obuvubuka abo atonna bakadiwa kozesanga nnyo obuvubuka atonna bakadiwa atau kijja kuyamba ko mbukaddebo obutalumwa nnyo tula sheikh omu yali akadi naagamba abayizi be nsobola okudduka ne mbasooka ewantu gundi niba wakana sheikh nadduka wallahi nabasooka yabavubuka muzuna yukikola uti nga tukulaba uweddemu kaddiye nabaganti hafadhna jawahirana fi shababina wallahi fitwa kuume biyungo byaffe muvubuka Allah nabi tukumira mbukadde katukuba kuwayo wayungo chaina amanyi uchaina mu imbavu ezikwata naye nga tusubula abana be basaini nga gena mu banka kola boti tucha bisobola ne wobo chaina amanyi muchaso kwekwate simu nonyigamu enambo ziraba bulungi amaso nagoti gana banafuwa sibya gama mwana nyigira una ulabye salam tv amadune gakwata nange kante keyo kankolebwe nti kampeyo nenga tokya bisobola mwana ya inokulabira so chovula bani mu hadithi eri ya sab'atun yudhilluhumullah fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu abantu ba miteko musanvu nabi wafe Muhammad sallallahu alayhi wasallam yagamba bagenda tekebwa mu kisikirize kya namulondo ya Allah yauma la dhilla illa dhillu onako atajja kubeera kisikirize kyonna ku lunaku olwa kiyama okujja ke kisikirize kya namulondo ye yauma takunu shams fauka ruusi al makhlukat kamikidalu mil
Onako renjuba Allah agena jisembeza. Ngeri waguluwe mitweje bitonde. Nenga wakati wa fenenjuba waluwe just 1 mile. Tunuli lokutu ya noko. Akasana haka akanji. Ni wakati mkasana haka akanji. Atemu ni mgrupu zabantu Allah bajyo kujamu na agamu mugende wali. Sana tekaja bocha. Nemu habo mulimu. Washabu nasha atifi ibadati la. Nomu vubuka ea wanga lirakutia Allah. Eye wanga yo erie dini ya Allah. So na weti tiyo. Tulaba anti. Obusidamu bunyumanyo buko langa. Uchayina amani. Ugeno kadiwa at least ngeno kale. Weko lera. Ngabu la manibi ensi. Ila uwe miaka jokola munu munsi. Kuva miaka mathalan. Kuva kumiaka aviri. Uvami mweta nupaka kwana. Ijumaka ja kutobe. Ila utato vila mwejo. Utandika 40 plus. Allahu akbar. Ngategwe wolo woli zanti wona kolera. Uvo kere ye. So nicho nedini bwetyo. Yenaya galo jikolera. Oina kuvene riate mkade chijia kubache yeko la choka. Oluo kubanga manishaba ala shai matalei. Omuntu yena awangali la kuchintu, avubuki la kuchintu, ila chafirako. Bove nunge dini ojiweleza, ujikolelela. Muvubuka ngocha ina amanyi, uchaso kwele sebi ya masanyu. Uchaso uganti zinuma denzi teke nuna ya akanteke. Kansteke kumilimuja Allah. Subhana wa ta'ala kantiki musalamu. Itambuze program za dawa. Nevi dala. Noku yamba kubalala. Mumbere fana na kubu etyo. Aunono. Chiku yamba konti nembu kadumli mungu jaso gukola. Techijia kuko sanyo. Mumbere fana na kubu etyo. So, tubakubiriza. Ukubira anti ruana nyo. Ruana nyo. Okulaba anti okulirisa nnyo bulamu bw'obuvubuka nga tonnabakaddiwa. Kuba ne Nabbi sallallahu alayhi wasallam agambye tusabenga nnyo Allah tutaasa obukadde mu zikiri muno mwekiri okaddiwa amangu kubanga obukadde suubirayo bino wammanga okunafuwa mbongo n'okunafuwa mubiri gwo gwennyini. Sigambye nti omuntu wakaddiwa aba asiri wadde. N'olumu ebimu bikendeera kuba tokyali kye kimu nga kijaana ne bwe nambo oba tokyazisaza eyakolanga maafi mu budde buli ng'akyali muto akyali muvubuka te omusanga mu kinaana olumu bimulema mu mbeera efaanana ku bwekyo ky'olaba waliyo emyaka gy'okulitayalinga n'obitanga olaba abaana bazze n'amaanyi abavubuka mu mbeera efaanana ku bwekyo so w'obanga we ofudde yo mujini emyaka nga tonnabakaddiwa ate wali mbukadde nawo Allah akuyambako ate omusiraamu bunyumya bw'otuuka ekiseera nga tokyasola bikolwa olw'okulemerwa ate busigala bukuwa empeera kubanga Allah ga nti singa tukaddiye oba singa tulemeseddwa olw'embeera oba olw'enkyukakyuka y'obulamu Allah ga nti wandibadde okikola kyovulaba asigala akuwa empeera mu mbeera efaananako bwetyo. Chuvulaba mudhikiri oba mudduweno mujiddemu ekigamba nti Allah fusabuntase okaddiwa mangu nyongere okubeera nti dawa oba emirimu gyongitambuza bulungi egy'okusinza mu mbeera efaananako bwetyo. Katweyongere ne kino biizinillah tulyokate tugende mannya gaabo aberekereza ne babeera nti bazala amwalahum berekereze mali yabwe ne bagiteeka mu kkubo lya Allah subhanahu wa ta'ala. Ekigambo ekiddako mu dduwa yaffe wa azabi alkabr wa azabi alkabr. Allah nkusaba era ntaase ebibonezo bya kabuli abange mu bintu ebyamazima mwe muli ebibonezo bya kabuli. Nga bw'olaba abantu waliwo obulamu bwe tuyitamu nga tuli mu mbuto z'abamaama baffe obwo obulamu bulala nnyo n'obw'oku nsi. Muntu abeera mu buto lwa maama we ng'alya anywa era ng'afuluma n'okufuluma
kintegeeza akola defecation urinating chaff bifuluma mumbere ifanana ko bwito naye atya mubula muobo ate nojja mboku nsinga gwayino okutoba basoka ne bakulabira oluvannyuma Allah bakuwangazza nawe notandika okutoba mumbere eyo bobo vudde ku mwaliro guno gwensi ati waliwo obulamu bw'omuttaka imma busubula okuba obulungi imma yakuna rawba min riyadhi aljanna kaburi yeyinza okubeera ekifo mbifo byejjana oba ennimiro mu nnimiro z'omujjana wa imma yakuna hafari antakuna au ayakuna hafari min hafari niran oba okubeera ekinnya mbinnya by'omuliro gwe muganda wange wandiyagadde kaburi yebeera etya ebeeremu azaabu oba naim oba ebeeremu byengera ebyejjana abange twerabidde omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithi ya Abi Huraira yagamba mustetumal yamgamba yamusomisa namka tumaliriza ange swala okujjako nga wekingiriza eri Allah kutase ebintu bitano nemwe ebitano kye yasokerako Allahumma inni a'udhu bika min adhabil kabri Allah nkusabu ntase ebibonezo bya kabuli ebibonezo bya kabuli chovola bulnakulumu mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaganti laula alla tudafanu singa wallahi mwesati amwemwe kutia timwandi tiddo kubeda anti baba zika la da'awtu Allah nandi sabye Allah ayusmi'akum min adhabil kabr abawulize iko kubyonezo bya kaburi nandi sabye Allah singa tekyali kyaffe kya kubeera nti twandi tiddo tuzika yandi badde sallallahu alayhi wasallam asaba Allah atulize iko bima yajri fil kabr biche bitambula muntana kivula nakulumu mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yali atambula ni baswahaba be famarra ala kabrayn baba tambula ni baita kuntana biri nabi sallallahu alaihi wasallam anagamba bananyini ntana zino bali kubonerezebwa kubanga ye eyo Allah yali akimulagako ubanga akimuliza ake kitambula mu kaburi olokuba yali nabbi we mukwano gwe nebirala kati nabi sallallahu alayhi wasallam agawa sahaba be abali muntana zinebiri babonerezebwa naye Allah tababoneza lwa bintu binene abula omukubo fakana la yastatira mbaule yali tafa ku musulo gwenga afuyisanga bwayagala azab laba musulo bintu byetu gayalira nofuyisanga bwayagala owo badde kukuwo owo badde na waka tugenda na mazi nofuyisa bagutonye mungu iyo bagutonyewa tofuddeyo echo nonno kyali kikubya omuntu emiggo lwabutafa ku musulo gwe lwabutafayo ngafuyisa nagambo wokubiri fakana yamshi bin namim yali atambuza olugambo alujeno naluzeri echo nga kyekimukubisa emboko kimba denjagala munti mukabuli mulimu ebibonerezo esolo okube nunji kisobokera ddala okubara uba min riyadhil janna okubezi mu kunnimiro z'omujjana oba okubeera mwana wattu ekinyambinya byomuliro fakhtan ya akhil karim londa ogwe mugwanda wange omulungi kaburi yandifaananye etya ebyo nno okikolera wano ku nsi kaburi yeberenga erongoka mumu kubirongosa kaburi kwerekereza netukwata netuwayo kuwayo Allah subhanahu wa ta'ala chusabinji olokuwayo kunukowayo mazambi ni gagenda gute wewunya lwacho muntu mbyo nabya alajana nga Allah subhanahu wa ta'ala mutwala alajana kusaddaka Allah ganti wa anfi ya ayuha alladhina amanu abange mwabakiriza la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah abange mwabakiriza mazima emaali yammwe n'abaana bammwe tebibajja kukutendereza Allah anaakola ekyo ajja kubeera nga
mwana watu alimba fafagani dwa mugana ngibashiri masha Allah ansini kidemeze nga antikuwa alina abo mchideku saba Allah kilizeche manu wavubuka ni hajatiwe tubatumideko masha Allah mweva alikuteka kultimbe ore mirembe tulaba anti Allah tunyumiza kumbera omuntu ono asemberedde okufa jaberamu Allah tugamba anti omuddu ono asemberedde okufa Allah ganti wa anfiku mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakum almaut mukwate mwebye tubagabiridde muweyo ngomu kumukufate kunaba mtu ukako rachi onasemberedde okufa alajana alajana nga atakaddika wedde yaganti rabbi Allah wange law akhartani singoni ndiriza mwaka sera nimuiba dakika emu niweba second emu fa asaddaka wa akum minas salihin wandi nindiriza munsaddakeko nange mbere mbalongofu gulwachuruza mirimu jonna asaba kusaddake ekyo tekina message je kikuweereza gwe omulungi andaba rwachi tagamba nti Allah nindiriza mweddakiika nsaleyo wano dhuhuri obansaleyo sunna obansaleyo rakabiri naye omuntu oyo alajana kusaddaka muyo nabi alajana alajana kusaddaka neroza Allah kimuwa goruza Allah kimuwa aniwe kuba kusaddaka Allah muganti wala yuakhira Allah nafsan idha jaa ajaluha enkola ya Allah yo elimu mbere eno nti talindiriza muntu yenna Allah subhanahu wa ta'ala talindiriza muntu yenna kaseera koyo kabaka weddeyo Allah wabagambye kutwala tayinza kuwa mukebedda chika tayinza kulekera subagana bifa balungi fetchi alibalam kabulite nabattu tukako nandi sabi biithinillah okwate simu yo nga tukomekereza program ya feno sha Allah nja kusamu kulakira mwenda kubira anti nsoma enambe ezo nga abaddu we banyigamu zingeno nsoma na manya wa Airtel kwate simu yo sha Allah niga star 1855 star mwenda hash star 1855 star mwenda hash Airtel nyasatu ye merchant ID nyasatu nyabiri mwenda mnana mwenda nyasatu nyabiri mwenda mnana mwenda buna mala teka mu sente zo according kusobo zibo then elinyalyo uvanyima pini code uvaka bujia kubanga butuka wa MTN niga star chikumi enia jetuwe lako Allah kutusa asira atutase ebibonezo bya kabuli mu mbeera eyo bonaamala wa MTN nyiga star 1165 star 3#, ejja kusaba merchant code 3M5865. Bonaamala enter amount, teka mu muwendo gw'esimbi, then select mobile money, vanyuma pin code oba kabujja kubanga butuuka. Enamba eyo kesigaleko nga tusoma amannya tulaba abaddu abavuganyiza kulwa Allah mu kuwaayo programu z'obusiraamu zibere nga zitambula. Asoose ayitibwa Soweit Kamara, olukumi lutuuse. Muhammad Yudaya, Muhammad Kadaya, olukumi luzze. Dimba Amin, ettaano zituuse. Zaitun Nakiganda, ono yakyakulembeddemu mu kuwaayo kw'olwaleero n'emitwalo ebiri ng'ate mukyala n'abakyala la hawla lulina limaliriza ni waba watu omusajja jana n'akutulayo mukyala n'esimanyolwa ejye kiguhera. Zaitun Nakiganda yakyakulembeddemu ku mitwalo ebiri. Tinka Semei ateru tulagakuwa ni egaali ya maanyi n'akulemberamu sha Allah atanse na 15 ateru okudda emirungi egy'enjawulo ku lwa Allah ye asinga okumanya biki Allah byamukolera. Tinka Semei 15-10, ono Yahya wa Mbuga 10 lutuuse, Aisha
kumiruze nasibe birizitu se abamba customer ba bulijjo tubalaba nsaba Allah kirize Shakira Naigaga 15 zize Farida bitano bituso bale seyo aliseka ni kwa account ba Allah nambaka nsaba Allah kirize ono Hamida nanyonjo oye bitano bituse Fatima Nabi do gumu kasanvu Fatima Nabi do obayo yogwemanyi saba Allah kirize amwe khairat wabanga yogwemanyi amwe birunji masha Allah ni wabasi yoyo saba Allah mungere era ye mchala acha kutte namba 2 akulembeddemu Zaitun na Kiganda mtwale 2 amudiride Fatima twalu gumu kasanvu ono Ismaila atuwade olukumi Umaru wanyonyi atamride mkumi biri Sadat Ikoti mkumi biri Naku Hadija mkumi biri Mariam mkumi biri Fatia Evita anubitu use Evali walu mtuwalu wano Ahmada mtuwalu gutu use Mustafa Esa tuzize Sinan Sali olukumi rutu use sa sadia lwa olukumi luze waluo omutwalo Fatina nomlala Nataro twalo gutu semasha Allah na Natabo olukumi rutu omutwalo guze Ahmad Suna 15 zize Zainab 15 zituse ha waluo kagoya ajibu oba musajja oba mukyala sitegedde bulungi wano naye yakulembeddemu n'emitwalo ena kitundu Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar walillahil hamd simanyi obanga tumaliza wajjo mmenyawo naye ali ku mitwalo ena kitundu weddu nga amuddiridde tugambye aitibwa Zaitun ya mudiride ne tulaba waneno Habibu Byantanga enayaze kawera mu namba 2 ne mitwale 2 Juma olukumi lutuse Rajab olukumi luze masha Allah bweto kyatambudde mu mbere efaanana ko bwito myango okuwaayo gukyali mugule ne insha Allah akadde kaweddeyo naye nga akyakulembeddemu olwaliro lwa leero ayitibwa kagoya n'emitwalo ena kitundu saba Allah abagale abamuli ebyetaago byammwe nga nomuwerekereza ne muwaayo insha Allah edduwa yaffe tukyagitwala mu maaso kyagyongerayo paka gyenaakoma biidhinillah musule bulungi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu Eno ye Salam TV. Mujja kukanya kusinda. Naye mbatuseko bangamba.